Ngegwanga ya tigekira kaluka bonna baba tuze kuchalo geregere muloka kwa nakazade. Murugaze munisipali basa bidobu tauliza wanabi ya ufuzi. Abata vike bintu vya kula kula nyabantu. Atina biteka mwe vya ufuzi. Temu uliza vigambo vifuza abalala. Kubanga wanabi ya ufuza. Bagala kubala kumiranga temwe ya baba sobolo kubale tiloru kumi. Nechitole cha sabu ne kilo ya sukari. Ibi tuwa gala kubija ugu no murundi. Sima kwa Fesa Sungu egwa nze chifuchomba ka parliament ya Warugazi. Wansimu chisinde chabwe. GMK Youth Initiative. Okwo gebi na sinzide kucharu gire gire muluka kwa nakazade Murugazi Munisipali. Babada gavira bantu yanko kwa chikumi buli mutuze. Okusoro kwe kula kulanya. Onagama ntesezo kujo kusura bantu wa mcharu chino. Kubanga kwe ya kulira. Zino project sinze nazisinka na elane zinkola bulungi. Na ye nenzagaliza ekitundu mwemva. Nsonga lwaki na mbaddenga nzijanzi teka kubifana nyebienja ulo ila abatuze wangi nemba kubirako nemba kwa vane ndo project sobro di embracing nga tuta debio bufuze mabali na ye buli muntu asobolo kwe kula kula nye zine nkoko uweze tuba wadde nkoko chikumi buli muntu agenda kusobola okufuna ate nkoko irinda langa tetu nakatali tukafunye simakula tegeza nga bagenda kwa emmere yazo wamuno okubayamba mbyo bulimi n'obulunzo lubabeerenga basobola okwejja mu bwavu nkoko zino zokka tugenda kuba wanemmere tugenda kuba wanensigo nkyo mulunzi kirungi nyolu ndatenga olima tugenda na kuba we bijimusa kasoli tubawera ke bijimusa buli mulunzi tugenda mu watani ya kaso ika ya kasoli Nevidi Musa kasoli waweze bikola bisatu katulete bidi Musa nga tubibawa tugenda bayigirize bintu bya labinji so banalugazi nzemba sabachimu ndi tuwe kumemo omulimu tuwe kuate kuate tujewe njawukana zebyo ufuzi tusobola okwenunula bo abamu kwafunye ku nkoko zino bebaziza semakula okubadduki yani bamusubiza okumula bila ddala sabu kuweredwa kwa elifona lebo semakula wa nkoko ekikumi kya tuwadde nga entandikwa era tusaba Katonda amukeremu obwangu mu pulogulaamu zonna n'abasigadde basobole okufuna ate tuganyiwemu nnyo n'abalala abasigadde We are so grateful for this beginning that you have given unto us and we know that we are not going to let you down This that you have given us today, it's a beginning and it is a good beginning. Bana petuli basanyufu, kona basema kula tukwebaza, era tukisabo yongero tusakira, kubanga mazima, tulabyenga oli musasi. Tukulina mwesuna. Bana era basemeseddwa engeri y'okulabiriramu enkoko zino. Akasembayo munda biranga dala 2 2 mu mukaga. Mukamifuka NRM mwendi 2 2 mu mukaga. Kuba nnyo mwe bali dala.